Abatuuze b'e Mutungo Zone 12 Kitintale basuze mu ntiisa oluvannyuma lwa mutuuze munnaabwe Wycliffe Wasswa okutta muganzi we ategerekesekera Susan ng'ono abadde mufumbi wa mmere e Kitintale. Bino byabaddewo kawungeezi k'eggulo era ng'omulambo gwasangiddwa mu kitaba ky'omusaayi mu kazigo bano mwe babadde basula. Okuggulawo nga ndaba omukyala yeebase ku buliri naye ng'ebyovu bibimbye bwe biti. Kiteeberezebwa okuba omwami we yamukubye ekintu kyefaananyiriza ennyondo ku mutwe n'aleka ng'amusibidde mu nnyumba. Okusinziira ku batuuze, Wycliffe Wasswa yasembyeyo okulabibwako ekiro ekyakeseza olunaku lw'eggulo ng'ayingira ekikomera Susan mwabadde apangisa. Kati omusajja yazze bamulabye mukazi n'amugulira ku gate n'amugamba galawo najja kati omuntu amaze okufa omusajja tetwamusanzeewo n'essimu z'omukazi teziriyo naye twamaze olweggulo n'afunika ku ssimu n'atugamba mbu ye ali Busoga bwe baaza abayina essimu y'okukuba okuddamu okumukubira yagambye ali ku nsalo Busia. Okusinziira ku batuuze kino kivudde ku butabanguko mu maka. Ye omwami agamba omukyala alinda, omukyala naye agamba omwami alinda. Kati omukyala ye nga yeesonyiwa omwami alabira abaana be omusajja nga kati kirabika kimuluma. Ofunye obutabanguko erosi bweri poliisi bweri gwe si kusala musango nga tonatuula mu kkooti. Rosette Katushabe ng'alina nnyini nnyumba bano kwe babadde babeera atubulidde ng'omukazi we yamutegeeza nti muganzi we Wycliffe Wasswa bwaganza mulamu we. Nyine nga akankubira muzeeyi ambuulire Maria mwajja muzeeyi ne mukubeera ngamba nga sinnabitegeerako. Kati omukyala kwe kuŋŋamba era bali wamu nakati bali wamu naye wabula njoze n'akamala kati kwe kutandika okunyumiza sitole enzijuvu. Ne mubuuza ye agambye ate tataalo ne aliwa n'aŋŋamba ali mu kkubajja. Poliisi okuva Kitintale Jinja Road bona ne basitukira wamu ne bagenda mu kifo ekyo okutandika okukola okunoonyeza ne bawandiika statement kuva ku batuuze ne kuva ku mukyala Rosette. Naye poliisi yasanze omulambo gw'omugenzi ng'erimu ebiwundu ku mutwe ate ng'ajjuddemu omusaayi. Ebbaawe Wasswa Wycliffe yamuse. Omulambo gwatwaliddwa mu ggwanika e Mulago okwongera okwekebejjebwa.